mu buganda tulina eŋŋombe egamba nti eva ku mugende efuuka kaasa era buli omu bwakirowooza nti omuntu wayawukana ku banne asuubirwa okuba nga byalowooza bibi eribali baalese so nno batugamba nti mu bulijeno ruulu wabaawoeceptions mubuli kintu ekibeerawo wabeerawo nti aa kale no ŋŋenda kwogera ku nsonga ya shibaga kato omuntu asobola okuva mu kintu ng'afunye enelitimenti olumu teyinza kubanga mwabawalana olumu eyinza okuba nti singa nkola kino abantu be mulaba balina aspirations omuntu asobola okuva ku mugendo naye ng'alina aspirations naye ezimwokya gwali mu kulaba aspiration y eriki gwe wewagira pipo pa gwali mu kulaba kikyoyagala gwe buli muntu alina asipirasioni ye naye naffe nga bannayuganda omuntu bw'atalowoozanga bw'olowoozo si lutalo alina asipirasioni zeezisukka ku bulijjo kyolaba alina okuyaayaana ku'omutima gwe nti si buli muntu gwolaba mu nsi nti agobereranga kyana kyattuleranga ggwe okugobererangaekyana kya turera si kibi naye ate ge owaoba kyoyagala kikole ye agamba nti nange kati bobbi wyini muyigiddeko kakati nange kambeere nga geto initiative nange ene enfuna esente nange ntandika okulaba nti ndi mukulembeze bandabe aya ayaana because ensi kye bayita okukula thats growth mu nsi weteekawo nobaako kyotuukako waaliwo kyotuukako ng'otudde you need you develop okula mu birowoozo olumu oba oli awo sikijja awo nti ashibaga basobola oba baamuwadde essente oba baamuguliridde naye wabaawo abantu abalina okuyaayaana nti singa nange nkola kino kitegedde bulungi singa nkola kino singa kakati nange enkulembera bannayuganda si buli akyusa n'akola kyotayagala nti aba kuwalana ibl awagira ekirala nti abaakuwalana alina okuyaayana kwe si buli muntu nti yes ayina byagoba nga ye ngaomuntu ebiyinza okubanga sinabibi eri gwe kyogoba nkyukakyuka gyogoba naye nga naye agamba we nkola kino abaana baggeto ngaekiri jenuwin gwe tobeera nkona nsonga ngaeri jenuwin ngaoli kumpi ne bobi waini ggwealaba obanga tolikumpi nabob wain nolkmp munabyabufuzi gyennyenoynanawe kyoyagala oyisaawo naye nga si mububi kale nno sigamba nti ashibaga muwolereza kubanga siyinza kumujajinga siri katonda ate nammwe temumujajinga ku mwenna tekuli katonda naye uganda erina embeera ezo nti omuntu okuyitamu omuntu yes okuyitamu nalo lutalo mwagala poli democracy temumumanyi atis democracy omuntu ali fre okucyusa kyenvudde mbagamba we tuba tetugenda kukozesa minizi za museveni mukkirize tutuuleku wansi muteese ideas kubanga era mujja ziteesa tetuyinza kuzidduka analayysi nga tugamba nti byetugendamu byenyini tetubitegeera gwe weogamba nti o omwana atuliddemoluka tubi tureeyinze kitegezaoyo si democracy ate nga ogamba onoonya democracy w'oba ng'oli mu mazina g'enkima emikira gikkiriza gikooneko eno gye bayita mu multipat dispensation ontegedde bulungi omuntu akkirizibwa okuzunga nga gy'ayagala tuyinza okukkiriza nti omusajja ebyo byonna yabitutega emyaka ng' a3au emabega constitutioni n'agibaga ng'ejja kututabula but after that bwe tuba tetusazeewo teekinga his we ouway is to reason and think tetulina kubeera nga tuli drunk era kyogerwa nnyo nti bapoliticianis abali mu ntebe baba drunk naffe abaopposition leka tuleme kuba drunk tulingaabatamidde okuoposinga nti ne reasoning etandise obulamu byonna bye twogera nti tulinga abeekoye tulinga abeecyaye muntegedde bulungi omuntu akkirizibwa okusala as and when they need because that is the very principle and existence of democracy that you always sing about kyekyo kye nnagambye nti democuracy kyekizibu uganda kyerina nti munnauganda ne democracy yennyini takitegeera ate yaagamba kyayagala the system of governance erimu kutuufu ogammweng' abaddugavu temugitegeera kyova olaba mugenda kulwanagana newe tunazzaawo purezidenti yani mugenda mulaba ngaomubi nti wona amala osiivinga bwety ogambe nti naye idiamini akatambike bakazi yalina okwagala okutuufu kubanga itwas societo society eytng is societ ontegedde bulungi teri agenda kukugamba kintu ky'amazima ng'akunoonya amukalulu teri munnabyabufuzi atamanyi ku fureminga bigambo ekyo kitegeere but what do you want gweki kyoyita okwambala engule okwambala engule kwe kukyusa omukulembeze enkya kumaca ne bucyanga mulala okwambala engulekwe kubanga bobi wayin mu buli ngeri ye purezidenti okwambala engule kwe kubanga cost standards of liaving zikyuse gweokwambala engule kyeki bw'obanga nakyo kyennyoni tolnaki difyini nganga gwe olowooza okwambala engule kwekukyusa nojyako musen nze simuwagira simumanyi simwetaaga naye njagala okukutegeeza olugendo luwanvu nti leero lweggulu basobola tutugamba nti avuddeko okubonaabona kwange naawe ne kusukka newe kwali kubadde kubanga buli kimu tukikola olw'obusungu obususse nkulekera bino era obitegeere bulungi mu nsi erimu capitalism mu nsi erimu individual accumulation of resources mu nsi erimu private onership of resources ezandibadde mu gavumenti obwavu si bwangu bwakuvaawo akwavuwazza y'oyo capitalisiti mu bakulembeze bonna bwetulina temuli temuli olijjajjawo yagamba nti yi ka ttaan bazikwate baziwe ecaki kati y'oli ate gwe weetaaga kubanga yayinza okugyawo obwavu bwo yayinza okusalaasalako ku muliro gw'obwavu bwo naye n'omukulembeze gw'olina buli omw akkiriza nti nnyinayo kyennina kati agambakairi ttaka yoweeriri ebyo ebizimbe ebyowe ebiri kyenvuddenugamba ntiyy simanyi omuvubuka atucyayo agenze abantu babeera ne ideas ŋenda kuwa ekyokulabira kubona mu uganda omuntu okulaba omuntu a kati tulabire ku filim indusitry omuntu gwewalaaba aloozi yasimato vujjoyi kuva mu januwali paka mu decemba because kali cyamweri we don't give roomu for growth growth era evamu abo abava ku mugendo growth evamu abo tukyuse embeera growth evamu abo abava ku mugendo omuntu n'akulakulana n'akyuka n'aba naaidiya nezi sipuliti nga nammwe abavubuka abali eyo mu people power think diverse teryakukutte buwongo think diverse togubireranga kyana kya tureera naye ate produci respecti nga mukama awo na principles o subscribingako ontegedde bulungi disespect nga love boby wine so much love people power so much but don't think beyond that temuleetera nsi kutya nnyo kikigenda kuddirira ensi etandiso ttya howlkubanga omuntu wabanga anaayogera ngaoyo mubi oyo mufu oyoe ono omwana musiru kakaty ate ncya Inchanga faba abakulembeze kale no weneed dialectic twetaaga twogere n'abantu aba, abakulu batusange nga tuli abavubuka abateesa tuli abavubuka abawuliriza tuli abavubuka abazimba tuli abavubuka abagazi ya ekifaananyi kya bobi wine beyond bobi wine nti ngaomuvubuka omw omwayogera n'owulira nga bobi wine y'ayogedde si muvubuka omu kwogera n'owulira obukyayi nogabano bagenda tukuba kekinaabeera wano weba nawamba obub dont create that tension tubenga buli saawa tuteesa omuntu awa ida y mugayenaye munnayigundi kino tekisaanidde kuba tekisoboka muyiga okuteesa how a you git stand ogenda kunnyonnyola ki gwe bwa obanga buli kim ovuma kivume naye ate mu idias wanu kubanga twakkiriza ffenna tugendamu kalulu funa endaga muntu kitegeeza idiaseezikola kati gwolowoza bw'ovuma kubanga okuvuma kukola wali eri ku musululu moja bamuseveni we baakozesa nti tinyefunza uya ayimusizze omugongo nti oh, uh, ebyo eh, eh, bikola kubanga tinyefunza oba, obani oba muntu eh, eh, besi gye wuuyo alabikanga ava ku mulamwa eh, awuuyinza omuvuma kuba kufana kuwona watu tuteekinza e direction ya kalulu direcsioni tulaga nti tuteekinga y'amagezi ya lwaki tetuteesa mwagala tutomere tutese we listen to each other we listen to ideas mwagala tube tutia. eh mmwe we are getting a good reform ate nga mu demokrasia democraciya means exchange nga boda ku ku intaneti noovuma omuntu kitegeeza kyonoonya uh, nakyo kinyini tokimanyi thats not democracy omuntu akirizibwa ssalawo kyayagala so ok okkirize nti nategedde nti amazina gendi mu gendimu museveni waba yeyamuleeta atusinga oggaziniramu but how a we going to prepare for this tugenda kubaorganized this way thiswy this way but we shall, we shall articulate issues tuwuliziganye ukuviira ddala kwasembayo wansi paka ku asembayo waggulu kale nno bwe munaayiga okumanya nti uganda nga society temanyi bakula bino bitambula mu bulamu bwammwe nga bannauganda ate temwagala bikkiriza ne mu famiry yennyini omuntu wavaayo lutalo ne mu politica climate omuntu waavaayo lutalo let's agree and be open minded nti omuntu asobole okukyusa direction ye very meaning of existence of democracy kitegeeza kidemocrac kuggwe ko majority kitegeeza ki rihts youno know? feya hiaringe omuntu asobola oba ne other side of the story so what's nfollo what's next kale no we use political macurity kuba tusigaddewo abagala amaanyi g'abantu laki nikiyita amaanyi g'abantu ge gaaba n'abangi kyekivaamu ekigambo mu luzungu kye bayita piople power muknstitutioni kyekigamba power belongs to the people tukiese bulungi pawa etulimu abasajja bagenda kuddamu bagitwale era obukulembeze babutwale nga ggwe tolabayo kubanga buli kimu ovuma abavume buli muntu ovuma muvume gwe mwanayi nki alina amaanyi abaasobola okwegatta ku facebook abant15 ne muyiikira omuntu pawe bagenda kuddamu bagitwale nga totegedde How it all rotates bobi wine womala oumuwagira mulina okutuula wansi ideas neziva, seveni, ne ziba clear bajja kuddamu batufugire ku constitution eno yennyini bajja kuddamu batufugire ku biwandiiko bino byennyini bajja kuddamu batufugire ku magezi agefaanaganyiriza aga 7 naye mu setting endala tekijjawo kuba nti bobbi wyini ye astandin zawutu ngaomuntu ayagala ino okutulwanirira omuntu ayagala okutuyambanytingne v weeyambe yamba abaana bo va mu bintu ebitategerekeka atakkiriziganya naawe gwovuma teesa teesa kuba kigenda llaga kyogenda okukola mu gavumenti eddako woba ofunie obukulembeze woba ofunya ekifo bwoba ofunye omukisa purezidenti n'aba ngeakumanyi kyagulanyi woba ofunye omukisa purezidenti beesije nga akumanyi woba ofunye omukisa mawu ngaakumanyi oba ofunye omukisa omuntu yenna ngaakumanyi naye tukule tuba abavubuka ab'ensonga abalittali mu kukoya bukoya nsi mubeere bulungi mbagala nnyo